Erinnya lyange nze Birimyesu Primrose, ndi mu siniya ya 5 ku Xavier High School Kiboga. Nzize okubasomera akatabo kano oba olugero luno Ekuba Omunaku olwawandiikibwa omwami Robert G. Mukasa nga lukwata ku bunnanfuusi bw'abantu ab'enjawulo era n'engeri abantu gye badyamu bannaabwe olukwe. Era olugero luno lwongera okutulaga ku kabi akali mu buteebuuza era nga tugenda tandika n'omutwe ogugamba nti katemba mu kkooti. Bandeese mu kkooti oba mu katale ka Nnalubabu. Bino bye bimu ku luseregende lw'ebirowoozo ebyali byetawulira mu mutwe gwange. Akaseera kano nali ntunula bijjijjidde ng'embuzi ekaabira amalagala. Olw'emikono gyange okubeera gye giwemera entungo. Neesimba gy'ali ng'omusezi asusa amenvu. Ne neebuuluuza kkooti amaaso n'oluvannyuma natandulula ebigere ntere ntuuke ku lunyiriri lwa Kasota basibe bannange lwe baali basimbye okumpi n'akagule. Mukadde nze ne basibe bannange bwe twayingire mu kkooti ekyali muli nga si kibejjo anti nga gy'obeera nti abalya mmere bwe twasangamu baali basomosa buliga. Olubuubuumo olwali muli nga terulojjeka. Nakizuula nga abamu ku bantu abaali mu kkooti baali beekokola bbugumu, abandi beeyiya bintu eyali erinnya kumpi buli katikitiki, abalala nga bakaaba bwavu obubali bubakudde ejjembe. Nalabayo n'abalala abaali basangula amaziga. Bano nno abaali basangula baali tebafiiriddwa nti oba kwali kukungubaga. Nedda baaba, wabula nga bajja mu kkooti ku lunaku olwo baagwa mu basibira mu bbwa abaali bafuuwa omukka ogusonsomola era oba gusiikulekeze maziga mu kiwanga. Mu nsanja ezo gwe baali baakazaako erya tiyaggaasi nga bagwolekeza mu beekalakaasi. Oba abeekalakaasi baali beekalakaasa lwa bbeeyi ya bintu oba nsonga za byabufuzi nze naawe. Munnange basajja battu ne bakazi battu bano abaagwa mu kibambulira kya tiyaggaasi baali batunula biriroliro, abandi nga bafeesa nga baali balumbwa akanyegezi. Mu mazima engeri gye baali bafeesafeesa nga kazanyirizi asobola okubatuuma erinnya lya Pulofeesa. Eby'ennaku bisekerwa naye abamu ku bantu bano baali bavulubanya erangi ya pinki. Oba ono ye tiyaggaasi? Oba ono tiyaggaasi yali wa kika ki ddala? Yali wa ngeri nga siiti. Ng'oggyeko bannaffe bano be tuyise ba Pulofeesa ate era mu kkooti nalabamu akabinja ka bannakazadde b'eggwanga kyokka nga bano tebageya bannaabwe bitooke bye bigwa. Buli mukazi munnaabwe eyabayitangako nga bamubambira kageri ka ssere. Bannaffe bano baali batudde Kinyanampindi n'Akavuli. Bwe natuuka okumpi ne we baali batudde nagenda okuwulira nga batulika buta. Siikulimbe abakyala bano enseko ze baaseka obungi nga zooza lumonde n'atukula. Nasooka kulowooza nti baali basekerera nze era amangu ago nasiba emitaafu ne mbatunuuliza obukambwe abavubuka mu nsanja ezo kye baayitanga okussaako ffeesi ebanja. Kyokka ngenda okukyusa amaaso nti ne ndaba nga bagannemeredde bano baali basekerera Nakabutuzi eyali yaakayingira mu kkooti ng'ayingiridde mu wankaaki. Omukyala eyasooka okumulaba yabaguliza ku banne nti, oyo abadde anaanye bambi, naye oba Kamutonda yamulanga ki? Oba maama atuuza ki? Anti bw'akyusa ati ng'aliko ky'alonda
ndabye ng'ayambalidde olubaawo mu ngoye. Munne yayongerako mangu n'agamba nti, "Olimba mukyala, towaayiriza Namugereka, naye nnenya nannyini lubaawo." Engeri gy'atambula asaayirira atyo ng'atambulira ku kiwempe ekikole mu muliro, ndowooza ne Kamutonda ya papa n'atuuza akabina ng'ebbumba lyako terinnakala, olwo ne kaseeteera, oba si ekyo ng'ezzike lyakapacula oluyi ng'ebbumba likyali bbisi, anti oluyi lw'ezzike mulumanyi. Olwo enseko ne zibakunya. Gyali teriri busa ne zireeta omukyala omulala eyali yeenaanise enkapa eza kitakataka ng'asitudde akasawo akasirikitu era ng'atambula yeesuubira ku bugatto bunsitula nga baabazannyi. Maama nga yenna akamirwa bina. Bannaffe bwe baamwetooloola, bannaffe bamimwatoloba baamukonga lusu era okutemya n'okuzibula nga bamwambalidde dda lukanzu essuuka ewunjuka. Omu ye yasooka n'agamba banne nti, "Mma abange, ate mundabira ono nakapanka atinka ensige," ne yeerabira nti feesi ye emukirako emabega wa bbaasi. Ndowooza nnakyala asiiba agula ndabirwamu bwe ate obwo obwenyi obutunuza mu ndabirwamu naye tayatika. Ko munne nti, "Mu maaso nno kale naye maama taliimu obwakyala kimpande?" Ko oli nti, "Olimba?" Ko ye nti, "Ate mbalimba enfunye ki? Nze mu mazima ndowooza nti bwe baali bamutunda, Katonda yalina abantu abalala be yali atonda mu kadde ke kamu. Ndowooza munnaffe yalimu engalo, kale yeegomba okugulu kw'omuntu omulala n'akubba. Ebyembi yagenda okubba yabba kwa kkono, ate nga naye yali yaakafunako kwa kkono, y'ensonga amagulu ge gombi kyegava galabika nga ga kkono. Muganda wange w'otaali nze naliwo, kubanga bannabawala baatema obukule nga neeyalwala amatongo awawamuka. Newandibadde emiguwa gyali gimiima nnyo ku mikono era ng'obulumi bw'empulira bunnumisa obugigi, emboozi y'abakyala abo bannaluwali ate erudda ne bannakamwantete teyalema kuleeta matama gange kwesinga. Abo nabaggyako amaaso ne nnyongera okutambuzatambuza mu kkooti era eyo gye nagwira ku kabinja k'abannaatuukirira abaali beereega ebikya. Gabunga ono omwenge nti bwe gwali gubakaayanya wa ekyali kibakanuza amaaso kityo ng'ente etumbidde bwe gwali omupiira ogwali gukyase ennyo obudde obwo. Omupiira guno gwalagibwanga ku terefayina nga gwa babinywera ab'e Bulaaya eyo. Abasinga baaguyitanga Premier League. Omanyi Omuganda mukalukalu gwe bagamba atajja busera. Ekigambo ekiri mu lulimi lw'atategeera gamba ng'Olungereza bwe kimulema okwatula mu lulimi olwo waakiri akyogera nga gw'akiwulira. Ate longojjane teyakifuula lungujja. Mandigaadi ng'agiyita mandigaadi, levo n'agiyita lebeni. Ndowooza aba akuza lulimi. Nga tuzzeeyo ku bannaffe abaali bawakanira omupiira, kyanneewuunyisa nnyo okuwulira nti baali bamanyi ebintu nfaafa ebyali bikwata ku bazannyi b'omupiira, ng'ebigere bazannyi b'omupiira gwe baali gy'ebigere abaali mu ttiimu ezo gye bazannyira, kyokka nga ebikwata ku bazannyi aba wano mpaawo kye bamanyiiko. Nawulira ng'abasajja bano bamenya akawonvu n'akagga ku bikwata ku bulamu bw'abazannyi bali, okugeza
ebifa ku bazadde baabwe, abaana baabwe, ssente ze bafuna mu kukyanga omupiira n'ebirala. Naye bw'ogamba omu ku bakubi b'empaka bano nti mumenyereyo bajjajjaawo basatu nga ayinza okutunula empwangali, ng'okumugamba nti ntambuliramu ng'Omuganda ng'oyinza okufa ekitiibwa. Ng'ovudde mu maloboozi ag'enjawulo ge nawulira mu kkooti, nasobola okwetegereza omusajja eyali atudde okumpi n'akabuli era nga akoleezezza obwangavu. Newandibadde yali atudde yandabikira nga yali mugulumivu ŋŋaŋŋuli ya musajja eyanywa amazzi. Yali muddugavu kagongolo era ng'alina effuba erimukirako ery'omukubi w'enkasi. Entebe yali agituddeko matiitiiri ng'omulabi asobola okugamba nti yali alabika atudde ku ndogoyi y'ekiti, n'ekikanzu kityo kye yali ayambadde kimukukujjaddeko bukukujjazi ng'ebyoya by'ejjenje ekkabi. Bwe yakyusa amaaso n'antunuulira gaali mamyufu bemmyummyummyu. Ndegeya eganyeenyeza omutwe, oli ng'abula kuliyita lyanda lya ttanuulu. Enswiriri ze yalina zaali zimukirako ez'enjagwa, kyokka zandabikira nga zaali njingirire, anti ng'ensumulula gye zaali zisumaddemu nga si ya bulijjo. Yali atunuza bukambwe era nga bwe nkugamba nti yali tasekangako bukyazaalibwa nga towakana. Omutima gwantyemuka bettwa ne guntuga ng'ogunanvaamu, era eri omusajja oyo n'aggyayo amaaso kyokka ne nsiigala nga neebuuza ekyali kintyemudde omutima kityo. Mu kaseera ako kkooti eyali mu lubuubuumo bwe yaggwaamu akalwanyaminywa neewuunya. Akasiriikiriro kano ak'amangu kaali k'amaanyi ng'oli bw'asuula empiso etunga ku ttaka ogiwulira bw'egwa. Neewuunya ekyali kireese akasiriikiriro kano, ngenda okukebuka nti ng'omulamuzi ayingidde. Bannange abaasoma, omukyala omulamuzi yali yeesuulidde omunagiro omumyufu ng'atadde omutwe ekintu ekifaanana entasoma erabika ng'ekyali kyakolebwa mu ddiba ly'endiga enjeru. Yatuuka ku ntebe ye ey'obulamuzi. Buli muntu yayimirira era akasiriikiriro akaali awo ng'oyinza okulowooza nti mu kkooti temwali assa. Omulamuzi ono yeebulunguza kkooti yonna amaaso era we yagimalirayo nga yonna amaze okugissa ku bunkenke. Ng'amaze okulaga obuyinza n'amaanyi, yatereera bubya mu ntebe ye era okuwulira emisango kinnagumu ku ntandikwa. Gwawako ensala bwe guvaako. Emisango egyawulirwa gyali mingi ddala. Mwalimu egy'obukenuzi, obubbi, obuliisamaanyi n'emirala egyasinga okuneewuunyisa. Ekyasinga okuneewuunyisa kyali nti agasajja n'agakazi agaali gawuutanyiza ssente z'omuwi w'omusolo baagawa obubonerezo butono, ate bo abaali bazzizza obusango bwe wandiyise obutono be baanaanikibwa agabonerezo agakakkali. Gali gannaffe ag'embuto ennene gaalina bannamateeka baago abaali bagawolereza era agamu baagajereereza. Ensi eno kyaddaaki omusango ogwali gunvunaanyizibwa gwayanjulwa era
nga mmaze okukwasibwa ekitabo ekitukuvu n'okulayira bwe nnali ntegese okwogera amazima gokka, Tebeesigwa waabwe omulamuzi yatandika okundokya kajojijoji w'ebibuuzo. Omulamuzi: erinnya lyo gwani? Nze Tebeesigwa Kalanzi Polycarp Nnyabo. Omulamuzi: olina emyaka emeka? Nze 37 Nnyabo. Omulamuzi: omuwala oyo Namubiru gw'otoyise naye omumanyi? Nze iye Nnyabo. Omulamuzi: wamutunuza mu mbuga ya sitaani olw'empaka? Nze nedda Nnyabo, bansibako matu ga mbuzi kuntiisa ntajja. Ng'omulamuzi amaze okumbuuza ebibuuzo ebyo, omuwala Nzeera naye yayitibwa ne yeesimba mu kaguli era nga naye amaze okulayira nga bwe yali yeetegese okwogera amazima gokka. Omulamuzi yamwokya oluseregende lw'ebibuuzo ebyabula katono okumusiiwuusa ennyindo. Omulamuzi: amannya go gwani? Nzeera. Nze Namubiru Nzeera gw'otoyise naye. Omulamuzi: olina emyaka emeka? Nzeera: 13. Mu kaseera ako kkooti yonna yatulika n'eseka ng'empendule. Omulamuzi yalaba kigenze wala, kwe kubwatuka ng'elladu n'akuba emmeeza nga bw'alagira abaali bamwetukira mu kkooti basirike mangu. Naye amanyi okwetegereza baagenda okulaba ng'omulamuzi amatama gamwesenda. Naye munnange bajjajjaffe baamulaba. Akusinga akukubya gw'okutte. Abantu bonna baabunira lumu bemu nga kkooti ezzeemu okuteeka nga lubigi. Ebibuuzo by'omulamuzi byatojjera buto. Omulamuzi: wasoma? Nzeera: ye Nnyabo. Omulamuzi: wakoma mu kyakumeka? Nzeera: mu siniya ya 3 Nnyabo. Omulamuzi: watandika okusoma nga olina emyaka emeka? Nzeera: 4 Nnyabo. Omulamuzi: wazaalibwa mu mwaka ki? Nzeera: Nnyabo maama yaŋŋamba nti yanzaala mu mwaka enkuba lwe yatonnya ennyo kibuyaga n'asuula kasooli, naye omwaka gwennyini teyagumbuulira. Abantu bwe baawulira engeri omuwala ono gye yali azzeemu ekibuuzo ky'omulamuzi, baasekera waggulu n'okutema obulali ababumanyi ne babutema. Oluvannyuma kkooti yaddamu okuteeka era ng'omulamuzi tannaddamu kusoya Nzeera bibuuzo, yamulabula obutaddamu kwepalika kusamaza za kkooti. Mpozzi mbu nga yali ayagala omulamuzi amusibe n'ebisumuluzo abisuule mu nnyanja olw'okujagalaza kkooti ng'etudde. Omulamuzi: omuvubuka oyo Kalanzi Tebeesigwa Polycarp omumanyi? Nzeera: Tebeesigwa ye Nnyabo. Omulamuzi: kituufu yakusobyako nga teweeyagalidde? Nzeera: ye Nnyabo. Omulamuzi: yakusanga wa? Nzeera: mu nju ye Nnyabo. Omulamuzi: wali ononyeeyo ki? Nzeera: muliro Nnyabo. Amangu ago munnamateeka wange eyali ampolereza yasituka ne yeegolola bw'attoogo n'agamba omulamuzi nti, mukama wange omulamuzi, omuwala ono Nzeera asaana kusiba mayisa. Ekisooka yajagalazza dda kkooti, ate ekyokubiri ku lunaku luli lwagamba nti Tebeesigwa lwe yamukwatirako omuwala ono yennyini yalinnya ku buliri bw'omuwawaabirwa nga taggyeemu ngatto. Ekyo kyaviirako essuuka z'omuwawaabirwa ezaali enjeru bettukuttuku okuddugala. Obutakulimbamu n'akatono, kkooti yonna nga n'omulamuzi mwagendedde yasoberwa, anti ng'omuwolereza wange bye yali ayogera mpaawo alaba gye byali biwunzikira. Omulamuzi yali anaatera okulagira omuwolereza wange okwogera ebyo byokka ebyali eby'okuyamba okulabika ensala y'omusango. Omuwala Nzeera eyali awulidde
ekyokusibwa ate mu kutya empisi yali emukwatira nsawo yeesimba mu ssettaala w'omu lutobazi n'akangula eddoboozi ne yeewozaako nti musajja gwe Tebeesigwa yali ankwata waliyo lwaki ojyojyeteka ebigambo nti naddugaza essuuka ze wamma nnyabo omulamuzi oyo omusajja by'ayogera byampa teyaliiyo wamma nnyabo twayingira bulungi mu nju era bwe twatuuka mu kisenge natuula bulungi ku kitanda ne nziggyamu engoye zange ne nziwanika ku musumaali najjamu engatto lwa bulungi ne nzisindika wansi mu kitanda ne nkirinnya ng'amba ekitanda olwo Tebeesigwa n'alyoka ankwata. Kati olwo wamma nnyabo ow'ekitiibwa essuuka naziddugaza ddi ng'ebigere byange byali bitukula. Bannange obutiitiizi bubi ebyo byonna omuwala yabyogeza kutya ku lunaku luli byonna bye yayogera tewali kyakolebwa. Bino yabyogera mu kkooti yeewonye okumusiba. Kazzi ansumulula ku muguwa. Enduulu n'emizira byasaanikira kkooti yonna okuvuga mu banywanyi anti kyali mu giraasi nti enkomyo nali njaabudde. Wabula newandibadde mukadde ako ab'emikwano ne banfanfe bange baali basambira nnyuma nga jjanzi nze Tebeesigwa waabwe saalina ssanyu mu mutima anti nga sinnakakasa nti omusango nali nguwuuse buvaamu. Omulamuzi yatunuulira omuwala enkaliriza nga takakasa nti ebigambo ebyo byali bivudde mu kamwa ke. Yeegeyageyaamu n'omuwaabi n'oluvannyuma n'agamba nti okusinziira ku bujulizi obuweereddwa omuwaabi yennyini kyeraze lwatunga omuwawaabirwa talina musango gwe yazza kubanga byonna ebyakolebwa ku lunaku olugambibwa omuwaabi n'omuwawaabirwa bye baakola baali babikkiriziganyizzaako ng'abantu abakulu. Ayi Mukama yongera omulamuzi oyo obugagga, amagezi, obulamu kubanga amangu ago yalagira nyimbulwe ndye butaala. Mba nkyatangaaliridde ntadde ensaya nnyini ng'agabana ebikwawa ngenda okulaba ng'omusajja oli gwe nalaba mu kusooka eyali ayambadde ekikanzu kityo ng'akiwunjula era okutemya n'okuzibula ng'akunuddemu akabundu akatono ke baakazaako erya basitoola. Yakagalula n'akanjolekeza. Nali nasanyaladde dda ebigere nga nkyayimiridde mu kabuli. Kirabika essasi eryavaamu lyali liwandiikiddwako erinnya lyange kubanga lyankwata bulungi mu kifuba. Bwe ntyo neetujja ku ddimwa era ngenda okwekwata mu kifuba ng'ensanke evaamu ekira ey'embuzi ensala obulago. Ng'obulumi bwe ndimu tebulojjeka ate ng'omusajja antuusizzaako ekibambulira erimututte mpaawo alimanyi. Gafe Mulago we yatuukira akategeera kange we kaakoma. Ogwo gwe gubadde omutwe gwaffe ogusoose mu lugero ekkuba omunaku ogwa Katemba mu kkooti.